omulabi wa Nalwaki media YouTube channel atuyingidde olunaku olwaleero n'ensonga za Kato lubwama. Abantu bangi bavudde buli omu ng'ayogera bingi ku mugenzi Kato lubwama. Waliwo ogundi bwe yagambye nti Kato lubwama yafudde si mu matuvu. So olunaku olwaleero tulina omukulu Nalwaki atunnyonnyole ku bulamu bwa Kato lubwama. Ssebo mukulu. Oli otya Jenny? Jendi. Oli bulungi? Kato lubwama ogambye baagaye batya? Abasinga katusooke tutandikire waneno. Kato lubwama yaani? Kato lubwama to me omanyize nafuna omukisa n'endabako ku Kato lubwama emirundi egisoba mu 5 kuva lwe natandika okukola ku TV tuzze mukyazi paka wano wagenze okufiira myezi nga 3-4 namukyazaako era nenfuna n'omukisa nemukolako profile program ennyonnyola obulamu bwa Kato lubwama. Kato lubwama afudde City Bond, yazaalibwa Kodi Kampala wa kibuga. Waliwo abagaba wa kibuga nga yajjayo buzi naye yazaalibwa Kodi Kampala, bamuzaalira Mmengo n'asomera Nasalawo awo Kodi Kampala Martin Road primary, awo secondary yagisomera wa. Waliwo essomero bw'oba okkirira bayitayo ku mbuzi mu Kisenyi kati ekkubo liveni waggulu nge wali private theatre, waliwo Kampala secondary, kati waliwo essomero lyali awo primary, ndoza yali ku Nnabagereka primary school. Kitegeera kati Kato lubwama gy'asomera primary, secondary oba yagenda kodeka alina we yagenda n'amala olevo. Wamala olevo HS agenda okutuuka ku HS bamusomesa simanya Napoleon Bonaparte n'agamba ebyongo bisomesana n'agaana. Mama we n'amwegayirira mulongo Kato wandikoze bwoti ne bwoti, n'amugamba maama nze Kato lubwama Paulo sijja kugenda kusoma bintu ebitategerekeka. N'agaana Kato lubwama yakumamu S5 n'abivaamu n'ayingira Katemba we. Kati Katemba amunyumyawo mu 92-89 anyumya Katemba we, waliwo ekibiina gye bamuyita n'azannya. Bwe bazannya awo nga ku private theatre, bwe bazannya omuzannyo gwabwe Kato lubwama agamba bamuwa paati yeyali prime minister wa Uganda andooza 1912 eyali omukulu Samson Kisekka, ne bamuwanga azanyira ddala nga ye ayogeranga ye nti ne Samson Kisekka mu muzannyo olunaku lwe gwaliyo yalimu n'abuuza oyo omulenzi yaani alina emyaka emeka. Gwe baali bazannya prime minister ebiseera ebyo mu paati ze yali azannya mwalimu paati nga ya prime minister Kisekka Katonga gwe baagiwadde n'alyoka amuzannya naye n'agamba ono omwana yaani. Mwalimu omukyala baba bamuyitanga Nambatya naye yali mwali nga yawe Makerere University ali mu faculty ya arts and MDD department. N'agamba ono Kato tufunye endugwa, ndooza mu gy'ekinaana eyo oba kyenda simanyi, ndooza mu gy'ekinaana waliwo omuzannyo wa Katemba yali ow'amaanyi gwe baayitanga ndugwa. Kobbo tufunye endugwa omulala nga balaba Kato lubwama olwakyali mwana mutoototo ne bamuyita adde yasome nga balaba ekitundu alina kya waggulu ate nga ebitabo bitono. Kwe kumutwala ne bamugamba akole special exams, amu baziyita mature entry bakola emyaka 25 bwebityo ne baba ono mukisa bangi ne banne baaliwo bawabe mu kibiba ne bamu ne bagenda. Bobi Wine ndoza yajja ku stage yaddako ate naye eno yali ya Kato lubwama. Bobi Wine oba naye yabikola simanyi kubeera kosi y'emu era ya Kato. Naye era Kato lubwama agamba ye yali yakoowa ebintu by'okwogera oluzungu n'okusoma, n'agamba naye nga alina okuwaayo emitwalo obanga 2 oba 10 nga talina yadde 2. Maama we atunda manda tebalina ssente. Kato lubwama agamba yanoonya ssente asobola okukola ekibuuzo, ogenda okukolera ebigezo ayungire university asome ne zibula ne basonda nsonde bamala ozisonda. Kato lubwama agamba
sente yamala n'aziweza ng'asonze ono musuubuzi ono mukwano gwe ne zigenda ne bamuwa pepa ne bamuwa ebibuuzo nga naye agamba alinayo ekibuuzo kye baamuwa question nga bya mu luzungu byonna naye ennamba eyo baagimuwa nga yeetaaga points 20 zonna yazibawa mu luganda aloteyagwa n'agwa omukyala eyamutwala n'amuga kati olugwama ate kino kiki kyewakoze koye nagamba koye nti lwaki muntu kalubirizanga kati nze ekyo nkiddemu ki okitegeera n'agamba nabikola mu luganda era obubonero bwe bamusala so kati olugwama agamba ekintu ekyasinga omubonyabonya mu nsi eno ebintu byonna yandibikoze naye oluzungu atawaanya kati olugwama paka era ne mu Parliament tali yekka abantu ye yayingira atya Parliament ng'ebitabo byali tebiwera bwaba yakola ate yakugamba anti bw'okola mature entry oba special exams no yakola ebyoluganda ne bamuwa pepa endala n'addamu ey'okubiri n'abigiragira mu luzungu olumenyefumenyefu n'afunayo 5 oba yali wafuna nga 9 kati n'afunanga 6 mwezi mu 5 n'addayo n'asoma ebitabo bye ne bamutikkira kati ezo mature entry oba special exams in one way balina bakola mu bosoma kye bayita equivalent to nti olina ebigezo by'okola kati muno higher education ne bagamba it is equivalent to someone atudde senior 6 kyoba bakuwa special exams ne bakuwera ne bakuwa ne certificate yakyo n'okola so baba bakebera it is equivalent to era gye bali abantu nga bakola mamu senior 40 yatula senior 6 n'akola ekyo ekibuuzo seyo kyennyini n'abakubya gyayitira n'akola certificate wuyo ku diploma wuyo ku degree naye nga teyatula senior 6 kati nga bw'ogattagatta empapula ze waliwo ekijjamu but this is equivalent to HSC therefore you pass that is how Kato mama yibo yali agamba abamuwakanye nabo nga balina reasons zaabwe teyatula 6 kati noza nebiri bwe bityo so that is the side of Kato Lubwama azanye emizannyo kati Kato Lubwama wafiiridde abantu badde bagamba mu gavumenti temuyambye waliwo bajjo yagambye yatambulanga n'ebyenda mu kaveera kituufu Kato Lubwama afudde mu nyiivu eri gavumenti eri abantu abo bavuddeyo mbu abambadde obukooti nga beefuula abamwagala essaawa eno ku Lumbero Kato Lubwama yali MP Kato Lubwama ndowooza ennaku ebigambo ebimu byabadde nabyo abadde muntu w'amazima nnyo nga talimba nga bw'aba wamuntama akugamba wantama bw'okola ekikyamu newankubadde abantu balowooza oli mulungi nga bwe banaakugamba kojja kunyiiga ye Kato Lubwama agamba kasajja gwe oba kakazi gwe wantama era abantu bangi babadde batamwagala mu naddala ku sayidi eri eya Nuupu eya people power abadde tayagala principal wa Nuupu yamusimbako omuntu n'amujja mu Parliament ye ng'agamba ye yayita kiraba kati ye ye yali agenze kweriira ye agamba lwaki yamusimbako omuntu nga muganda munne mu opposition munne kati ye n'agamba akaana ako kantama era olutalo olubadde buli w'omusana Kato Lubwama ye tayagala Bobi Wine mpaka kufa however onoonya ne Bobi Wine omusango yakola Kato Lubwama teguliiwo Bobi Wine waba yagamba abantu muno ne kaadi abazaagala gwe n'otajja kize wali tozaagala anti kaadi za Nuupu kigambibwa embu zaali za ssente nnyingi nga zaggulirira bukyamaani Nyanzi oba tomuliisiza wali teweesimbawo oba zaali zaggulirira naye teyagendayokko ayiziba yali talina busobozi Anko Kato abadde mu Parliament Anko Kato afudde talina ssente anti ngamba wali mu biseera biri yali talinava mu Parliament siteza ssente yali azirina kati naye alabika yali tayagala oba si kyo ng'amaanyi agakola ki ageewulira kati ne gusekera ku ground ne bamuwangula Kato Lubwama bw'awangulwa n'anyiiga mu kunyiiga
kyenkuwa nti ye mu mazima ge teya pretendinga kugamba wanta masi kwagala kati walo be mupya abamu bani nga nabo balaba bo bawagira side eri so tebagala ku associatinga naye olw'okuba nti oli avuma nnyo oli so n'amaliriza bw'atyo naye abadde mukwano nnyo gwa Nsereko Muhammad babadde ba mikwano baakulira bonna ku Martin Road tamusanga Busanzi Martin Road weka odi Kampala awo ewali oluguudo bayita Martin Road buva wansi ewa Kisekka so muyaye waawo era yagamba abantu beyita ba Kifeesa abo yabusookamu bo baasalasaladde ensawo baakola biki saabadde muntu ali free n'obulamu bwe Kato lubwama n'ayingira Parliament naye luli olulimi lwenkugambye abadde musajja mugezi nnyo Kato lubwama nga baawandiika emizannyo egyateeka ku abantu ku bunkenke balina omuzannyo gwe baazannya naye sijjukira linnya nga tuli bato ne bagiguleete waffe Namasuba naye nga baaguzannya simanya oba gwe baayitanga enkanamu bajjako waffe mu kikajja eyo nga naffe tukyasoma mu O level omuzannyo ogwo naye abantu nga bagamba paati emu ng'eraga Kabaka ne Katikkiro omuzannyo guleeta paati nga Katikkiro asabula Kabaka oluyi audience yonna yasitukanga tekisoboka nga gubateeka ku bunkenka abantu ne balabira ddala nga bya ddala kati nga Katikkiro alina ebintu bye ne Kabaka ali wali najja n'alyoka amwambaza sirapu emu bbiri naye baŋŋamba baazannya omuzannyo ogwo emitiyana tegwaggwa bweyakubira Katikkiro bwe yakuba Kabaka oluyi abantu baabigaana okuba otya Kabaka oluyi nga balabira ddala Kabaka gwe bakubye empi tekisoboka kati nkugamba omuntu awandiika ekintu n'akissa ku kisiteegi ng'olaba kya ddala that was Kato lubwama naye nga wafiiridde Kato lubwama badde ayina byafunyewo nga tuzzeeko mu side ya entertainment ne political wise ayina kyabadde afunyewo nga Kato lubwama kuba ebiseera ebisinga abadde alabikwako ng'akuba oluseke omanyi politics wa Uganda muzibu wa ssente Kato lubwama yagenda mu Parliament to me my observation n'abaako byakoze n'alya n'abantu be naye n'alya naye ekizibu kya politics wa Uganda wa ssente bw'omaliriza okuvaayo mu Parliament okuddayo ate olina okukozesa ssente Ssaababaka abasinga obungi okujjako nga walwayo nnyo wa investinga nnyo bw'ovaayo bw'ozzaayo ssente mu kalulu bwe bakuwangula kakuleka kakuyuzaayuzizza because always incumbent to our favorite abantu baba ebibuuzo baba bibuuza ggwe kuba gwe batokoze gwolemereddwa ebizibu ebituluma gwaba nabyo kati Kato lubwama ku ssente z'entono ze yali asigazzaawo yazizzaayo ate mu kalulu kati ate ne bamuwangula n'asigala nga lukebe obulamu ne butandika bwe butyo ate nga he's a star he's a celebrity obulamu omanyi obulamu bwa celebrity oba celeb life oyitambuza bwetyo you live expensive life you eat expensively so n'amaliza nga talina ssente musajja wattu so naye bw'amala okuzuula ezo embeera neyeevaako n'ava mu mbeera ya okolima n'atandika ku livinga free life ye so si bino abantu banandaba batya banaakola batya abadde free gwekyogamba okukuba olusuku era abadde janagamba nze sirina sente mpa ku ssente so omulala yandigambye ate banaagamba batya honorable he has died a happy man to me kuba bw'oba tolina gw'obanja ate lwaki oba ogamba abantu tebamuyambye yakitakola mu gavumenti ti gavumenti temuyambye anti bano aba entertainment bano bagulawo ebibiina bifederation anti federation mpya zino association ne association zonna weeziri neziyamba muntu kikaaki oli abadde MP mumuwaaka kadde bamuteekeko kusaidia mu entertainment omuzanyiikirizi kalizanyiikirizi yali yavaawo katutabadde bubi nnyo ng'ensi bwegamba singa yali bubi nnyo wakaawe yandibadde yatundawo naye abantu babadde wakaawe babadde bawangaalira
nga bamubuuzaako Kato lubwama like bw'oba omwagala alina amakaage omwavu ennyo abeera azungadde nadde eri naye omuntu alina amakaage tabadde mwavu nnyo nga bwe kibadde just ng'abula kyabadde takyayina this daily liquid income eyiikawo buyiisi daily naye nga bulamu obwa bulijjo abadde asobola owafiiridde babadde bali mukola bali mu practice nga muzannyo gwa ceasefire ndowooza kyekintu bannayuganda kyetufiiriddwa simanyi omuzannyo guyinza okuba gujja genda maaso but for Kato lubwama erabika badde more of his project nga yeeteeseteese otuwa omuzannyo makula so Kato lubwama to me ceasefire badde akoze ng'agambye Katemba mu Serena nga bamuleese aleese basita basenkubuge abe mu kibi basitabo abamanyi ab'ebyemizannyo bamanyi abagoberera Katemba omuzannyo gubadde gulina okuba nga gwakabi nnyo kuba amaanyi ga Kato byonna bimu abadde agezaako n'agira naye nga bw'atuuka ku siteegi kiba kiwedde omuntu abajja kunyumirwa olaba omuntu anyumya emboozi eri nakyo comedy ali nakyo aye nga biri political love kwegamba nga bakola kiri kibayita agona n'extance nga mulimu obulumi ate ne munyumirwa so that was Kato. I think we have missed to me if I was to maybe to ask God oba yani mwaddeyoko omukisa ogwo n'afiira mu maanyi like n'asooka azannyeho omuzannyo ogwo ne guguba mu maaso sinze nsalirawo Katonda lwatwala omuntu naye singa mbadde nyina choice I would so Kato lubwama ng'era omuntu ate n'alwala omutima of course yali waakufa abantu abasinga balwala emitima envyendi wabawo kyomanya nti ojja kufa simanyi yoba abadde akimanyi nga ne bwoba omumyesenda gamaka ku sente nze naggwayo dda alina n'obwana obubadde butambula bumuzannya onaleba omutima gwaffe ngaaguwuuba nnyo nga bulaba mulwadde naye engeri gye so Kato lubwama abadde free sisanzeeyo community emuvuma bijjako bano abantu abeefuula nti bo obulamu bwabwe buli bwa politikisi buli bwoyogera ku kintu kyatalikiririzaamu oyo wantama naye abantu abalowooza nti buli omu alina eddembe mu nsi eno babadde baagala nnyo Kato lubwama nga oluusi tebakkiririza mu byagamba naye nga they like him his way obugambo bwobusembayo bwebo bwennyini tusaasire omukulu tusaasira famire y'omugenzi Kato lubwama siwulira ewaka wa Kato lubwama waliyo essabo ye byakkiririzaamu naye yaŋŋamba mu Katuliki taata we yali Ssaabakristo ewaka wennyini waliwo essabo ndowooza lyakika bino ebyekika bino lubaale w'ekika oba engeri Kato mulongo bwe bitya nti wakuzikibwa ssaawa 12 oba ssaawa 2 abalongo Ssaalongo n'abalongo babaziika kiro ebyo bintu by'ennono obinsingamu baba muziika ddi nange embuuza siri nnyo wannono kwate n'essabo kuwalira awo simanyi nnyo bintu bya nnono mbiwa kitiibwa naye sibimanyi nnyo siziikanga ku mulongo saalulanga ku balongo naye sibalinaako buzibu bwe bubaka bwe mbadde nabo nti Kato lubwama alina atali fayini naye musonyiwe kuba naawe ojja kufa ne bw'otamusonyiwe naye wabeewo abakukolimira so life bwetyo bwetambula tusabiragane obulamu bulungi twejjanjabe ffenna owangaale bulungi kuba naye tafudde nti abadde yatuula ku ndiri nno bwatyo ate mu bulamu nze ekyenjagadde ku Kato lubwama yeeyagadde n'agenda ebweru mu kinu n'azina waaw nnyo mbasiibulidde wano nze nkulekedde programu eyo naye nga munnange kyetugenda ba nga tusukkawo wanene ku Limuleetedde media osube bulungi